Erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo lyebazibwe. Sooka okubatumirako mwenna abawuliriza eddoboozi lino. Ng'era ayogerako gye muli mpitibwa omusumba Mbabazi Scovia Kugonza. Nga ndi omu kw'abo abantu abaafunye ekirwadde kya COVID oba abalwadde abali mu Uganda. Oluvannyuma lw'okufuna ekirwadde, nina message gye naweerebbwa okuweereza eri eggwanga. Nsaba mumpulirize n'obwegendereza. Nasoose ne nalwala, ntwalidde ddala akadde nga ndi mulwadde. Ntambuzibwa mu malwaliro agawerako ng'obulamu tebukyuka. Ne ntuuka mu kadde ak'okuba nga nsobola okuzirika oba okuggwaamu amaanyi okutuuka mu kadde akalinga ak'okufa. Ne ntuuka ekiseera mu malwaliro ge nagenzeemu ne bannemererwa, nga buli gye ntuuka bansindika bannemererwa. Ne ntuuka ekiseera ne nzikiriza nti kati kye kiseera kyange eky'okugenda, kuba nnali nakola olugendo olulungi nti nakkiriza Yesu Kristo okubeera omulokozi wange. Ne neewaayo okufa. Naye mukadde ke neewaddeyo okufa saafudde. Nabadde mu maka gange nga neebase. Bwe nabali mu maka gange nga neebase, eddoboozi ne lijja gye ndi nga bandagirira eddwaliro erigenda okunkolako. Era eddoboozi lyayogera nange nga liŋŋamba okubaako omuntu gwe nkubira ntuuse ku musawo agenda okutaasa obulamu bwange. Era ekiro ekyo ne tukeera ku makya, ne bantambuza ne bantuusa mu ddwaliro lye bantuusaamu liri sayidi y'entebe, baliyita St. Louis. Bantuusa mu ddwaliro eryo nga sikyategeera era ng'obulamu bwange buli ku ssaawa esembayo. Nsaba gwa mpuliriza awulira ebigambo bino, soogera nti nnoonya buyambi. Sirina buyambi bwe nnoonya eri ggwanga Uganda. Sirina bwetaavu bwe neetaaga. Seetaaga ssente. Seetaaga kintu kyonna. Naye nkoze kino olw'okutuusa message eyampeerebbwa Omwoyo Omutukuvu. Yayogedde nange nga ntuuse mu ddwaliro lino. Bwe natuusibwa mu ddwaliro lino, nga batandise okunkolako obudde bwe bwazibye. Ne mba ng'ava mu mubiri gwange. Kye nasoose okulaba kyabadde kitangaala eky'amaanyi ekyankubyemu. Kubanga nze nabadde navudde emabega nga nasazeewo nga ndi wakugenda. Ne nzikiriza ne ŋŋamba nakola omulimu omulungi. Nasooka kukkiriza Yesu Kristo okubeera omulokozi wange, nzikiriza okugenda. Abooluganda, akaseera tekaatuuse saagenze, naye kye nalabye, nalabye kitangaala ekyakubye mu maaso gange. Ne neeraba ng'ava eyeevaamu. Naye we natuuse ne neegera abasajja baabadde bananga Bazungu. Olwabalabye amaaso gange ne mbategeera bulungi nnyo nga baabadde bava mu ggwanga lya Isirayiri. Abasajja olwandabye nemba ne baŋŋamba otutegedde, ne mbagamba mbategedde kuba mbalaba muva mu ggwanga lya Isirayiri. Ne baŋŋamba yita Katonda wa Isirayiri owone COVID. Ne mbagamba oyo Katonda wa Isirayiri nange gwenzikiriza. Ne mpanika emikono gyange ne mbagamba mpita Katonda wa Isirayiri okumponya COVID. Akadde ako nakyusibwa nga mmaze okwogera ebigambo ebyo, ne ntandika okwogera ennimi ze saategedde. Bwe navudde mu kifo ekyo, ne wabaawo omuntu eyazze oluvannyuma ng'ali mu kisiikirize, n'aŋŋamba nkugamba ebigambo bino byanjule eri Uganda nti Omwoyo Omutukuvu asazeewo alonze ensi Uganda agikozese okuwonya amawanga gonna, okuyita mu baweereza be abampeereddwa obulungi era be ŋŋenda okubasomera gwa mpuliriza. Mpuliriza n'obwegendereza. Omwoyo Omutukuvu yasazeewo okulonda eggwanga Uganda okuyita mu basumba be ŋŋenda okubasomera, okuyita mu baweereza be,
Omwoyo Mutukuvu yasazeewo yalonze eggwanga Uganda okuyita mu baweereza be. Eggwanga Uganda nga lye ligenda okuvaamu message ligisindikire ensi zonna. Ng'eggwanga Uganda ligenda kusindika message eyogera bw'eti. Ensi zonna zonna zifukamire ku mavivi zisabe Katonda wa Isirayiri. COVID agenda kuva mu nsi yonna. Nkiddamu, eggwanga Uganda lye lyalondeddwa, Omwoyo Omutukuvu lye yalonze lye yakwataganye nalyo okufulumya message eri amawanga amalala. Okufulumya message eri amawanga amalala gonna gavunnamire Katonda wa Isirayiri. COVID yave mu nsi yonna. Abasumba be bampadde, nawerebwa abasumba bana mu Uganda abagenda okukulembera ekintu kino, mbasaba n'obwegendereza. Abasumba bano sinna kye mbanoonyaako, sinoonya mmere waddawo okusula, sinoonya bujjanjabi, sinoonya buyambi, naye nyimiridde kutuusa message Omwoyo Omutukuvu gye yampadde. Nfubye nnyo okulabika nga njagala message eno etuuke ku bantu. Kati gwe Munnayuganda awulira message eno yiyo, message eno yiyo gwe Munnayuganda yenna yenna awuliriza message eno yiyo, kuba Katonda yavuddeyo kukozesa Uganda okuwonya ensi yonna. Message eno yiyo, nkusaba message yiyo, kola ng'Omwoyo Omutukuvu bw'ayagala ofulumye message eno, gisindikire buli muntu gwe kikwatako. Tusitukire wamu tugatta amaanyi ng'eggwanga Uganda, tugambe ensi zonna zinoonye Katonda wa Isirayiri. COVID agenda. Abasumba bampeerebwa. Omusumba asooka, Pastor Robert Kayanja, yampeerebwa mu basumba abo. N'omulimu gwe ogwamuweereddwa okusobola okukulukusa Omwoyo Omutukuvu mu Uganda, okuzzaayo abasumba mu bufumbo obutukuvu. Omwoyo Omutukuvu tasobola kukwatagana na ggwanga Uganda ng'abaweereza ba Mukama nga baseseetuka okuva mu bufumbo obutukuvu. Ne bangamba omusumba Kayanja kyagenda okukola. Kaakati gwampuliriza ng'omanyi omusumba Kayanja waali. Nkwegayiridde mutuuseeko message eno, oba bekikwatako, oba okuyimirira ku lw'abasumba abo, okwegayirira mu kyonna, oba okubakeberako okumanya obulamu bwe balimu, abali obubi. Nzikiriza nti bagenda kuwona kubanga emirimu gyabwe gyabaweereddwa balina okugikola. Ne mpeebwa omusumba owookubiri ng'ayitibwa musumba Pastor Tom Mugerwa ow'e Mutundwe. Omusumba oyo baamumpadde ne baŋŋamba agenda kukola omulimu ogw'okusomesa mu ggwanga Uganda abantu bonna oba abasumba bonna okutegeera Omwoyo Omutukuvu kye ki. Nkiddamu, omusumba Tom Mugerwa ow'e Mutundwe, baakuwadde message eno taata, sina kye nkunoonyaako, sinoonya buyambi, naye ntuusa message Omwoyo Omutukuvu gy'ayagala ku lw'eggwanga Uganda lye yalonze okufulumya amawulire amalungi ku lw'ensi yonna. Katonda yalonze Uganda gye yalabye, yegenda okuyamba ensi zonna okuwona. Omusumba Tom okuyimirira okusomesa abantu okutegeera Omwoyo Omutukuvu kye ki. Okutegeera Omwoyo Omutukuvu. Nempeebwa omusumba ow'okusatu. Omusumba ow'okusatu ye musumba Pastor Serwadda. Musumba Pastor, omusumba Serwadda yaweereddwa omulimu. Omulimu okukunga abaweereza
okusse ekimu okw'omubiri omutukuvu, okukunga abaweereza okusse ekimu okw'omwoyo omutukuvu. Omwoyo omutukuvu ayagala eggwanga Uganda nga lirimu abaweereza abasse ekimu. Omwoyo omutukuvu tayagala kukolera mu ggwanga Uganda nga lirimu obutabanguko bw'abaweereza ba Mukama. Omwoyo omutukuvu tayagala kukolera mu ggwanga Uganda nga lirimu entalo n'obukuubagano. Omulimu guno gwaweereddwa Musumba Sserwadda. Musumba Sserwadda, sikumanyi taata, sirina kye nkwetaagako, sinoonya buyambi, sinoonya yadde obujjanjabi, sinoonya kintu kyonna ku muntu yenna. Naye nkwegayirira gwawulira meseji eno, gituuse ku be kikwatako. Meseji eno yiyo gwe Munnayuganda. Nkozesezza lulimi Luganda, buli muntu asobole okuwulira meseji eno. Omusumba ow'okuna, abasumba bali bana abalondeddwa mu Uganda, bana abagenda okutambuza omwoyo omutukuvu mu Uganda, bali bana. Musumba Senfuma UCC, Musumba Senfuma waweereddwa omulimu. Meseji eno etuuka ku buli omu okusinziira mu mbeera yonna gy'olimu. Oba oli mulwadde nga nze bwe nabadde nfa, ogenda kuzuukira oddemu, ogenda kuweereza. Omusumba Senfuma yaweereddwa omulimu kusomesa butuukirivu, ng'asomesa abasumba n'abantu bonna okusigala mu butuukirivu, okubulemerako, okubukola. Gwe mulimu gwa Musumba Senfuma ogwamuweereddwa. Musumba Senfuma, sikumanyi, seetaaga buyambi taata, seetaaga buyambi, sinoonya ssente. Eggwanga Uganda sinoonya ssente, sikuŋŋaanya ssente, sirina ssente ze nkuŋŋaanya kuva mu bantu nedda. Naye be kikwatako munoonya abasumba bano abali mu mbeera bwe babanga balwadde. Munnayuganda gwe kikwatako situkiramu ku lw'okuyamba obulamu bw'abasumba bano, mwoyo omutukuvu asobole okukola. Nkwegayiridde omwoyo omutukuvu asobole okukola mu Uganda. Weweyo abali mu malwaliro nga gabalemereddwa, nga malwaliro galemeddwa, nzikiriza Katonda yansindise mu ddwaliro lino lye nnimu lye mbagambye. Baliise senti lowisi diri ntebe, mulinoonye, musitula abasajja ba Katonda mubaleetemu. Omwoyo omutukuvu agenda kuzisa obulamu bwabwe obujja. Bagenda kuyimirira batambuze omwoyo omutukuvu mu ggwanga Uganda, okuwonya ensi yonna, okuwonya ensi yonna. Mbegayirira Bannayuganda bannange, sinoonya buyambi. Ne mu ddwaliro mwendi siremereddwa biiru ya ddwaliro, era siremereddwa byakulya. Sirina kye nnemereddwa, sinoonya mmere, sinoonya ttutumu lya nsi nedda, kubanga nze obulamu bwange nnabuwaddeyo. Nga nasazeewo okugenda, naye Mukama nampa ebigambo bino mbigamba abantu be, ng'omwoyo omutukuvu ayina okutambula mu ggwanga Uganda lye lyalondeddwa, lye lyalondeddwa. Mbegayirira, sinoonya buyambi, naye nkola kugonda kutuusa meseji eyampeereddwa. Mukama wa busa.